Kati bulijjo oyagala kwegatta naye ye akugamba not lindako nsankoye lindako sawa bote kati excuse ate akoye linda tujja kukola obudde bukyali linde sawa mukaaga obudde bukyali linde sawa 12 nyinga mukusoka kuwanga bulungi sawa eri nze ntiminga sawa zonna zenjagala nze nkolaki gwe wetolera ko n'olya netolera n'engamba ati sawa zino njagala bino nebeeramu yanoba ewonga amaze mugamba akamala okwanjula waiso banga ki kati jukira yali naku mwezi 3 mwezi gwo 3 2019 kati kuba gundi ezo omwezi gwo 4 gwo 5 mukaaga 7 8 9 kati 9 je yanoberamu yali nga mwezi 17 awo yali mwalimu akanjula n'amala emyezi 5 yes n'anoba kati essaawa zino omukazi yagenda ali wa musajja mulala ekasese yave bwona olubuto yava wange na lubuto okusinzira ku ebonyabonya gye nabonyabonye na omukyala wange Muhire Grace Hour etambula okubeera lwaleero ndi muwanvu lwakuba gwe mukyala Muhire Grace Hour nondeka nogenda ku basajja abalala nkubanja mwana wange wagenda oli lubuto njagala mwana wange sokubiri njagala ebintu byange je nakuwa okuva ku ebintu byonna bye nakuwa mu makati ya love yaffe abantu babiri naye okubeera ebintu je natwala ewammwe n'okubeera ente je nasasula ewammwe ente 2 naye embuzi 4 sente je nasasula ya mahare mutwala 3 zonna enjagala obyagala mbyagala atoyo okumanya obusungu bunkuto tugenda mu ennaku nga 4 katuve Masaka ku Mande kubanja ebintu bya Bruno Betty tumalo bireeta then nga ku Lwokusatu omukulu bwaba ali steady bwaba ali set tugende kasese tugende ebintu kubanga endagaano bagikola buli kimu tukirina empapula zonna baziraga nti bakkiriziganya nti wawasaayo omukyala n'olwekyo ku Lwokusatu nze nsaba weesetinge obudde mbukuwadde ne bwe bannakunya tujja kusulayo kasese tugende tunone ebintu kakati kino kye tuliko tuli ku nsonga ziyamba abantu ab'enjawulo bintu bingi bye bayitamu nkwaniza ku celebrity track nateera olunaku olwaleero kansubiri nti oli bulungi wole kubanga oli subscribinga n'okwekumira ku mukutu guno kabona mawanga bangi nnyo mufunyemu ebyokuyiga bangi nnyo mufunyemu ababeezi olwokubanga tubeerawo ntubabuuzi ne tubabuddabudda naye olunaku olwaleero tukyali wakati mu nsonga za mwana mulenzi Bruno Betty ez'okuba nti abantu abamu basekinomu bavude ne bagamba Bruno Betty watayagala agenda kima bintu ffe tugenda tubikime abakazi basusiza obuyaayi kati tubadde tukyali ku olwo wabawo omukulu omu n'aŋŋamba nti muganda wange n'omukyali ku Bruno Betty embeera ewange nze ekintu mbadde nkigumidde ebbanga naye mpulira nkikooye nkooye nange njagala genda kima bintu oli akyaganya ogenda okima ebintu naye ate tulina ate omuko wano ate ayagala ogenda okima ebintu emboozi yonna ffe tugiyina tumala tuwayamuko muwulire omukulu ono olugendo olwayitamu n'omukyala n'okutuuka wano olunaku olwaleero okutuuka okulabika nga yeekyaye agambe nti njagala genda ku buko ebintu byange babinzirize ku katebe ninako omukulu mu Kenya Media ye ssentebe y'omu kubali ku kakiiko akanona ebintu akabanja ku bintu ku buko kesinga obufumbo tebugenze bulungi nge mwali mu busuubira ate omuntu atuukira okwekyawa nti nno njagala bintu byange omanya alina obulumi buba bw'amaanyi muswaba waffe ono bweyekyayira nagamba enough is enough njagala kunona bintu kitegeeza alina obulumi ku mutima weewaawo tuli ne swaba sooka obuuze kuba tulaba omukulu ono gwe mulaba story naye ekwasa ennaku bw'atandika ogikunyumiza ffe twagiwuliddemuko naye twagala tugaba ne muko nammwe swaba sooka obuuze ku bantu abatulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banange muri mutya
mwebale emirimu byonna gye mukwatamu engalo nze mpitibwa Hamza Choka Bosco ndi Mulango from Lira wabula mpangadde nnyo wano mu kibuga Kampala Wandegeya mu Katanga nasomamuko nasomamu negenda Makerere nekola veterinary medicine awo mukama wange nagaana kukola omulimu gye nasomera nanteeka ku omulimu ku managing hostel we n'okubeera ati ndukanya mulimu gwe ya okugula emiti y'amasanyalazi kati ku lugendo olwo tugenda mu kyalo more especially western part of Uganda awala emiti y'amasanyalazi pitirivu na pitirivu ne tugigula ne tumala ne tuleeta mu kitongole kakati Bukenya Media njasookawo omukulu ono yakutuukiridde nakubira essimu nakulaga obulumi ki bwayitamu yasoose kugamba ki oluvannyuma lw'omukulu ono okulaba vidiyo zetuzze tukola nga tulwanirira eddembe ly'abasajja ebintu bino bya nnaku naye tebisesaamu weseka temunnenya nga tulwanirira eddembe ly'abasajja nga ku Bruno Betty tugamba omukazi ajja atya naba nga tazadde nakuzaala ate ng'omukolo gwali gwa kitiibwa ate essaawa zino ng'olaba nti akola ki ano bagenda netugamba nno gwe naleeta tuwadde lukusa gwe Bruno Betty ffe tukuvunaanyizibwako oli waffe kubanga oli waffe oli mukwano gwaffe oli w'amawulire waffe tumanyi omulimu gw'okola tumanyi obulumi bw'oyitamu ng'ofuna ssente ezo naye nga watugenda Binoni kulo ono n'agamba ono omwami ayinza okunnyamba nange kubanga agezezzaako nekigaana ye agezezzaako ayise n'amateeka bwe kuntuukirira nansindikira ebifaananyi by'embaga byonna omukolo gwali gwa kitiibwa ate ebibya tebibyo bikwasamu ku kunnaku okusinga erya Bruno Betty era we ŋŋambira abantu nti muwulirize nnyo sitole eno nje tugenda okuba nga tutambula naye omwami ono mumuwulirize namwe mumujajire ate n'aba natwegattako nga tugenda okunona ebintu tubinona kaseese kati ate emirimu gyeyongeddeko tukyali kuguli nogwaseeka nabyo tubinona kaseese abanagenda otwegattako kaseese namwe tubaaniriza ogenda okima ebintu bya seeka seeka omuntu omusiigiramu ekifaananyi the journey wamitinga mukyalawo osobola okwogera erinnya n'erinnya osobola odyogera mukyala bamuyitaani bamuyita Muhire Grace olwakuba yali si musiraamu nemutuma Muhire Grace Hawa n'omukyusa okufuuka omusiraamu baba woowa kati twagala tutunulire background olugendo gye muvudde wamitinga otya Grace mufuuka ab'omukwano mutuuke okulabika nga mutuuka ku nsonga zoga nti kangende nyanjula ewammwe tukole n'emikolo wewaawo Grace namulaba ku Facebook mala kulaba ku Facebook netuwogera bingi netumanyagana bingi awo negenda Buterevu Kaseese nemumitinga physically okusinzira mulimu gyenkola nemugamba ayinza okubeera ati ntambula goba oli Kaseese sawa yonna nsobola kukola singa oba njja ku business nja kujja kulabeko nekwata ekubo negenda ku program zange ya business negula emiti awo nali naguza emiti eri Mpondwe kati nemala nejja nesula Kaseese nemuyita najja amala kujja netumitinga bulungi nemulaba omuntu mulungi obuzibu bwe nina ku mutima njagala omukazi simwavu nnyo simumpi nnyo ate simutono alina kwegamba omubiri ezo njagala emibiri nga giri balanced balance ezo ng'olaba Grace ajja mu kiraasi eyo fitinga nnyo bulungi era naawe nyini n'omulaba olwaleero jagamba wali ofunye omukazi mufaananyi twabira omukazi ono netubeera ati olunaku ogwo nemusimbula n'agenda nange neddayo ku byange oluvannyuma ya wiiki emu laba eyongeramu amaanyi ate ndaayo okola okusima emiti endala netuddamu netumitinga nemugamba waayi tugende tukebere omusaayi gwe wamugamba yes tugende tukebere omusaayi
oba buli kimu kyonna kiri okay kati waumazi kuwogera na maama we wali wonna mwali mwogera ku Facebook nga temunaba twayogera ku Facebook nefuna enamba negenda ne mu meeting physically Kasese town okumitinga Kasese town nampapa ka maama we nayogera naye mara kwogera na maama we netukkiriziganya bulungi maama nagamba tewali buzibu mwala wange oba omwagala oli okay mama oyogera ne ku simu oyogera ne mama ku simu yes kati mala kwogera mama we ku simu kati jukira giswaza kugamba tugenda kutansa ebeera ate temumanyagana ebeera ya maka ne musaba tukole eki omusaayi erubunya ya wiki biri twa meetinga mala kukola omusaayi olunaku ogwo ne musibula n'agenda kate tumanya tuli okay kati luvanyuma yako ne mugamba tulina kujja e Kampala tumitinge najja wange e Kampala yajja yalinya basi yesiro natuka saa 11 ya komacha saa 11 ya komacha nemo pikinga mu park nemuleta waka because mbera wana wandegea our movement nevera easy kati mara mupikinga aja waka era mu room ye awumula ekere mugamba nedda twakebezanya wiki 2 mabega 3 namba koro bwe yajja yasula yeka namulekera room yange zenesula ku room endala alinga omugenyi kati mala kera ito musawo musawo ali awo kajasi kale bakuba nina gerje nina kitiwa manager bichi namuita mugamba jangu tukebere waka naja natukebera waka mudiro rubonyayo tukebera tewale buzibu bwonna awo ye twatanisa embozi zafe emisana yeso sebe awonna kasamu akebera ne musanga muri balamu obulamu ne butandikirawo yes yali 218 218 yes omwezi alinga mwezi gw'omusanvu awo ogw'omusanvu bwe yajja okuva e Kasese najjebwo mulimaze okwekebeza yasigalawo oba yabeerawo banga yasigalawo yabeerawo wiki namba yamala wiki namba era nakola buli kimu kyonna mukyala gyasobola okukolera awo nga nawe omugezesa olaba oba naasobola naba amanyi okufumba omusaaga mukwatagana awo mba mweyiga buli kimu nampa abaganda be nandaga abantu be abalala ne bajja ne batulaba kati nange okukola onoonyereza musanga yali yazaalako abaana 2 kale nekifuddeyo nnyo okumanya abaana bali gye yazaala wali mu kusooka tiwamanyirawo nti yali yazaala namanya yangamba alina abaana 2 wabula ate elabika ye wadde okugamba ate yazaala bwagamba nti yazaala oyinza n'okukkiriza nti yazaala yes gukyaliwo okay kati nze nali nfa ku mukwano ku saizi y'omuntu gye mwagala kati oluvannyuma yazo n'abeera weekend emu nemutikira n'addayo waabwe kati mu bbanga ezo okutuuka ku 2019 omwezi gw'okusatu awo yali ajja n'abeera mu wiiki 2 n'addayo ajja era abantu bonna ne bagamba bami tukube esitambu oyo muwala tokola si tomuleka abantu bonna ne basiima okuva ku chairman wa kitundu omwami Mulongo ogenda kukwaba n'abakyala ya kyalo gatako n'abantu essomero gye nali ntaddemu awo ya President's Initiative administrator bonna nga basiimye buli muntu yonna amuwa ekitiibwa kati wakati awo bwagenda bwadda ani aleeta ekirowoozo nti nsabo nyanjula ewaffe oba gwe waleeta ekirowoozo nti tugende wamu okusinziira eddiini yaffe tokkizibwa kubeera n'omukazi atali muwowe era ekiseera ekyo gye twakola ebyaffe ebyasonyi netugamba waayi tulina kukola twonoonye kimala twonoonye tulina kumwamu ebbanga ya myezi 3 tewala kuddamu kulabagana kusonga yakwebaka wamu naawe kati ekitegeeza tulina kubeera ati tukolanika sekansonyi okubuuza ekintu ky'obusiru
kati wali awo mu 2018 okutuuka 2019 awo mwali mumaze okukola ebintu byonna mwali mumaze okukebera paka ebyo byonna bitumusubadde tuli wamu era mbadde yita mukyala wange kuyogera y'abantu ba bulijjo ng'afuuse mukyala awo wabula kubeera ati oli musiraamu ate olina okutuukirira ennono ya busiraamu sibeera kisobola bukugamba ate olina omukazi atali muwowo kituufu ekyo nange nkiwulira mu basiraamu kati bwe mutuuka mu mwezi awo wonna mbadde nkyakubuuza kiri gwe wasalawo n'ogamba nti ŋŋende ewaabwe oba yasalawo n'agamba nti lwaki tojja ewaffe twakkiriziganya alinga abantu bakulu singa kati ku myaka zange saagala ebintu byakwekweka mugamba era nze nagamba maama we mugamba namulabye kati njagala asooka ajandabeeko olusooka yakujja eyo maama yamukkiriza n'ajja n'abeera wiiki kitegeeza yali abeera waabwe yali abeera maama we kati nanjula baganda be kati ensonga ja kwogera kati kiseera ekyo ffe tunaabakolanika yali makati ya nze n'abajadde because waliwo jjajja we bamuyita Birahanga Christopher kati oyo ye atwala jjajja we ye yasooka n'ayanjula gyendi n'aleetamu abaganda be balala kati nze nengamba ati waayi kati gye twasimagana saagala ate omukazi afunye embuto ate tuli kusi kinaaba kumuwoowa kati awo nze ne mugamba ati waayi nzagala kwalasi okujja gwe wagamba nti oyagala kugenda ewaabwe kati lwakuba nali simanye abasiraamu bananga bali eri Karusandaara mu kibuga yennyini omuwala nampa omukwano gwange bamuyita Isima kati ye yemambwa muzikiti wa side awo ewaabwe yes nadamu nampa omusajja mulala bamuyita Musa kati Musa oli naafuka ali muganda wange kati eyo Musa gye namusiima etandikwa byonna bya mukolo negiyita ku Musa oyo sinika sente ku Musa because bagenda waabwe bagamba osoka waliwo kyosooka okugitwala ezonna ngitwalirani muwa Musa but nze ndi wano Kampala kati Musa akola ki bagenda ne batuula olukiiko nebagamba omulenzi ayogedde kino ogundi akoze boti kati nemugulira sariya okusasulamu ajja abasobola kumusomesa amanye eddiini ya Isiraamu yebiki oweyisa kitya mukazi wa musiraamu oyambala otya ekiseera ekyo kyonna tetukola ki tuli ku ekyo kati ebbanga ezo kutuuka ku embaga gijja buli kimu kyonna bwe ziri bulungi nnyo tewala sobola kugamba ati ono omukazi mufeere oba muyaale sente ezo zaaliwo nali nina ssente sosokerako nagambye ali ni manager ku hostel eyitibwa Sifa hostel hostel ezo ya musajja mugaga nnyo bamuyita Faizo Abdallah office ye eri wano ku Park Royal the opposite Fido Dido ene nyimpi wano awo nyine ali awo Mwarabu muyindi awo boti ewe jiri wano najja nankumi wano kati ye nanyini company yitibwa Kampala Port Treatment Plant Gayaza Road kati nze nafuuka atya mukwano gwa muze Faizo Abdallah nali nsoma mala mu primary yange yingira mu senior 1 natandika kusoma ku ssomero lye eyitibwa Nagalama Islamic Mukono Kayunga Road kati waliwo egundi ze yabeera ati abaana ne babba computer kati nze nali nsoma nnyo esiro kale nsoma nnyo tinga natwala sciences kati nkwata abaana babba computer kati nze nlopa wa headmaster ono nanyini somero simumanyi kati kulopa wa headmaster ne bagamba kati tukusasula esi headmaster wa somero ye nanyini esomero ejiri wano Kireka wano Kampala Kireka Gurama no jiri mu Kireko jakujukira erinnya kubulire okay kati oli ne bambuuza oyagala ki ne mugamba njagala mumpe mulimu ki ne mugamba musirikale nagamba sobola musirikale ate okusoma bizibu ne ngamba yes
ne mabuuza lwaki oyagala musirikale ne mugamba kuva bulamu bwange bwonna nali njagala mulimu gwa sirikale wabula taata wange n'annemesa singa taata wange yali member of parliament during CA kati ya MP ya Moroto kati kiseera ekyo negezako kujoininga amagye nali nakamala P7 ne banjijjayo ejjinja kemaka olwasi oswaza oyingirako okusome kati ekiseera gye nayingira kusomera osoma bunabali bali ne bampa mulimu kati Rajabu amala kumpa mulimu bayanjula wa mukama we oyo Faizo ajja kugwa babakozi kusomero paka oyo yali asomesa department ya IT naye ne bamugoberawo kati okunsasula ati tukwesi nze nasaba mulimu gwasi gwa musirikale netanze kola mulimu gwa sirikale wensoma awo geje nakwata netanze kubeera nabo bulungi nabapa nyumba ya kusula ya bwerere emmero lyana ba staff members osula gundi ne bampa obudde bange benina kola n'obudde benina kuwumula awo lugendo ne tutambula pola kati mala kujuninga Makerere oyina alina ku factory ya miti ku Kampala gundi Gayaza Road ku mile mukaga kati nagamba kati gerjo obadde gundi jangu bere ku miti zange wano okuume kati nalaba ate ndi somebody atatia bwamu bwotuma ngenda bugenzi kati nagamba genda gule miti gundi genda lambule miti ne batanza kusomesa bya miti netanza kuyigira bya miti awo joininga Makerere agamba nedda kakati bera ku hostel gwebera omanaging hostel walo bera ugenda nokola osoma kati eyo sera gye nakwata omusajja oyo paka olwaleero wenjogerera ampita omwana mu makage yakuwa sente tubadde ku kibuuzo kigamba sente zaaliwo yes sente yaliyo yes sente yaliyo because yali ansasula ku managing hostel we ate ne yali antuma mu field genda kolesi genda okole ate ye kola yesirala agamba ba miti ya mutwalo 10 sagala obere omusirusiru ngamba miti ya mutwalo 10 teka kokako oba 15 bule miti oba mutwalo kubule miti nze ngena kwata sente nkuwe wabula sagala obuze capital yange katawo ye agamba kudinye isiramu batobye kati ba miti ya mutwalo 8 nze ngamba mutwalo 10 akwata na akuwa wabula yafaayo olese ebintu bye capital yasigaddeyo Okay, kakati tutunulire wanenteekateeka y'emikolo nga gituuse mutandika okweteekateeka mweteeke muddene mugende Kasese kyali kitya wakati nga mutegeka emikolo akasente olwo kava okakungaanyuta mikwano gyo gyakusonderako awo abansondeddeko we bali lwakuba saagala kugamba bangi nnyo because situuzangako meeting ati waayi mujje ku meeting yange biki wadde budget nagikola wabula ebimu nze nyini nabikwatako byonna abalala bo nyini omuntu akusinikira gamba ati mutwale 5 wuyo ebiri wuyo ulwe aba mikwano wabula sente yaliyo sagala kulima ati sente yali taliyo sente yaliyo kiseera ekyo nakugambe natunda ekizimbe kya uyo omusajja gye nali managinga walinga buloka okukitunda kugamba ati nze broker wabula nze nali manager waazo bayita Sifa Hostel eyo Daniel Walugembe yagigula kati bino byako okusente yako wedding gown oyo Daniel Walugembe yatekako segera yatekako wedding gown engoye wuyo yakucyenyinga biki wuyo kati udayo ku bino byakugamba ati ebya mahare bya biki byonna bade nali sobola sente waliyo zinazo kati olunaku lw'omukolo lutuuka kati olunaku lw'omukolo tenatuuka oli omwami gye nkugamba bayita Musa Kasese bo batuula ne basalawo ebintu bye bayagala eri kati bamala kukisala ffe tunaabawadde okugenda ku mukolo buli kimu kyonna namazisasula giraba kati nsasudde otya bo basala embuzi 6 ne basala ente 4 netuddamu tuyogerako nemugamba embuzi katubeere embuzi 4 ente gibeere ente 2 kati tumala kukiriziganya bulungi sente gikwata gimuwa muwala waabwe endala yali ayita ku simu mobile money kuva ku simu endala yali muwa cash ntegeeza nti ente tuwazisitula zitwala wabawa cash yes zisitudde busudu okutwala wali kifaananyi kya sente ezo
kifaananyi kya sente esosokerako ente kinga ente ziribadde ente bbiri emu yali akakadde kamu kitundu omulala yali kakadde kamu 7,000 kakati embuzi yali ya 3,300 embuzi nnya embuzi nnya ya 3,300 kamu 2 embuzi nnya si kamu 2 awo kati ngogaseeko kamu kitundu na kamu 7 kamu 7 ezo milioni 3 n'emitwalo meka ezente ente bbiri milioni 3 n'emitwalo 2 siwe kiri gatako nga anti ente ya kamu kitundu nemu ya kamu 7 2 gatako emu 2 awo tuli muri milioni 4 mu cash kakati tutuka okugenda senasigaza just okugula nagulira mama we sola actually nawola buwoze wano kugundi wewola ku Red Pay wewola yes ku Red Pay era nesasula paka omukazi anobe nsasula paka erindako okyasasula bbanja nasasula negwayo weyanobera yes ng'avudde ne makago yavuddeyo already but bo balina sola because balina sola nga gwagisasula yes but because mukolo ogwo wabe tewala masanyalazi kakati ate bayagala si light ebyo twagitwala wansi buli kimu kyonna tenaba tenaba kubeerawo before katukure nyinga maka sini kasente yakulongosa waka kola biki nga ne sente zilongose ewaabwe ozibaweereza yes kati ne batu obaweereza n'amasanyalaze ga sola najigula era paka sawa ebintu byagenda before mulimu sola mulimu ente sente zente n'okulongoosa ennyumba nga tannaba bbawa zigenda kutegeka anti kale kati oluvannyuma ffe tugenda tubadde twasigaddemu kyasa ekintu kya amahare zokka na bino ebyakugamba ati ebya system pinga ebya system naye yonna yagenda ku ssimu esente waziweereza embidonga gyabadde gwe n'okubira abaliyo eri baga paka bamaje babaddewo paka bapoliisi eri babadde bakutukuma bukumi ku mukoga yes era gwe n'ogenda n'obuuza kitegeeza n'okutegeka omukolo eri sente go wateekamu sente kati balipo naye ne batuula ne basondamu kye basondeddemuko wabula sisuubira kugamba ati zisobola kubeera yenkana naze nateekako wateekamu kingi nnyo seeka katukutuka kugamba tugenda kubanja nali mbanjamu ekigambo ebintu ente zange amahale gali yali ga 3 wabula ku ddiini y'ekiramu egambo basinga oba anobe alina kugikubiza mirundi 3 yali 9,000 giba 9,000 kati 9,000 gwogata ku ziri gye twabadde twabaze wali emiliyoni 4 sente gye nali njagala yekyo kyokka zokka nze nagamba ati biri birala byabadde ebyomukolo ebya sola biki byonna sikola kyokka kyenjagala era ne basayininga ne bagamba ati sente zetugenda kuddiza kati omuwala ye teyagaanamu sente ziri paka olwaleero teyagaana nga kwata simuwadde ebintu byonna era paka okugenda wali bo bagamba ati buli kimu kyonna kye mwakola yaggwa kati tutudde wano seeka omukolo gutuuse nga tulina kutuuka ku mukyala kugenda awo omukolo we gwatuuka kyali kityawo mukolo kutuuka namuyita ajja bamukoleko n'ajja eyo kiera gye twafunamu engoye ezo okugulamu ebintu byakutwala waka twalira maama bigomisi twaleza maama biki ne tugenda ne tushoppinga ebintu bye tugenda kugaba abasenga abaliyo amazima simanyi bano abakazi bano abasenga twabatwala Gomasi abalala ntutwalamu gundi kano lesu ene bikoyi bino ene jibatunda ebiri kitundu esatu bisibikye kati envelope ebera mutwalo tewale envelope ya kawansi wa 15 bino bibatubbe ne batuwa 10 tewale wademu wadde bokuba mu ka budget konna awamu akaba kutwala konga sente mekabyo nawa sente zonna je nakozesa zinzo kuwenda ku milioni 2 milioni 2 yes because
paka kuyambaza nina kuyambaza Nazara yambaza Sezara bagulira amasuuti yambala ate kabira kabwe jjajja azala mama wa mukazi lina mugulira mu palosi munde namugulira blanket senga olina kumugulira si jjajja azala saidi ya musajja naye weeri ebyo nano jabikimaseka ebyo natu bikima omupaiso nako twagala mupya omukazi teyafumba yenna ku bbiri anedda se asoka tunyonyole olugendo olwokumala emikolo ate omukazi agenda kati seeka tudde kati ku lunaku lw'omukolo oyingirawo otyawo seeka mukolo na organizing abantu ne baba mbalala ngeri gye nakugamba ati ndali wa businessman abantu baba mbalala Rukungiri Kasese nyine naye nina abantu bange naye wano Bunyaruguru kati lwakuba ennimi ipinga kati fe aba northern fe tumanyi luzungu nyonyo ate bali bayagala nnyo omuntu ayogera ennimi akwatagana nabo neteekako taata yali taata wange yali ayitibwa Aji Mugenyi naye yali wano yandopinga wano ekatangawo Wandegeya naye najja n'abantu be kati omukolo netusimbula wano fe tusimbula wano twasimbula wano sawa 4 ezokumachi yesiro kati balaba abakasese bo ne basimbula obudde bukyaawo bana balukugundi Bushenyi naye batuka obudde bucha kati fe tutuka wali tutuka waka buli kimu kyonna twarenyinga waliwo amaka gye twasooka kutuukako okukyenyinga engoye n'okurenyinga envelope n'okurenyinga ebyo engoye gejogenda gigabamu buli kimu kyonna turenyinga bulungi emikolo bo bamanyi ndi musiraamu ne bajiikizako bidongo nali napangisa abamataale okuva Kasese Lupondwe ku boda ya Uganda ne Congo yes kati oli sekawo yatuwowa yajja nasi n'amataale n'ambya amataale yonna buli kimu kyonna netambula bulungi kati bo bamanyi saagala mu music because edini yasira mutekereza music okutuuka wali ne basirikira music yaabwe wabula bo bakuba eddongo fe tunaabagendayo ennaku 2 akasiki indako bakuba endongo ennaku 2 fe tunaabakutuuka ng'omukolo gwakubeeranga mu maaso tuli kumpi kutuuka wane bagamba tutuuse gune basirika eddongo n'emizira mwagisangawo buli kimu arrangement yonna we ziri kati okutuuka wale kuyingira amataale okuyingira mu kidaala tuvaayo tubagenda mu nyumba okumalawo ensonga bagamba muko tewali kyetumukolasi kyetumubanja muko atwala ebintu bye buli kimu kyonna kyagwa kati okudda wano mu bidaala betutuula wano kubakuba omuziki biki yali jasa enkyanyi obusanyi nti erimaze okuzaala yes mumaze okuzaalibwa mu nyumba kati okuvaayo ewaabwe twavaayo saawa 6 gw'ekiro okuddayo Kampala abawale ne baddayo Kasese abaddayo Bushenyi naye baddayo twajja nabo olunaku ogwo nnyini bampa ebyange nejja nabo olunaku ogwo ne batuwa entemu naye embuzi 2 nze ne bagamba ati embuzi nze sirina gye mutwala ente gye mwatwadde nze sirina kyenkola ki lwaki mubadde muleka nenoonamu sente endala ate mumanyi mugenda kundiza ebirala mubadde mulina tusasira sikugamba tekakyazi nkugamba ntwale ente ntwale naye embuzi ogitwale Wandegeya transport egenda kubeera sente meka mu kibuga tebalundawo ogenda gitwalawa musigaze ebyammwe bo ne basigaza nasi kati omukazi ajja atuuka waka twatuuseeyo ku makya arrangement naye yali waka era emukolo neyongeramu manye byabasiraamu tebasulawo bala ne bagenda bakola bizibu ye n'ajja n'abamuwerekedde kati muko ayamuwerekera naye n'abeerawo nali nsula mu flat rooms zonna we ziri jjukira nze manager waazo flat yali 2 awo yokiriko office yange na wensula na wansi waliwo abalala abasulamu na waliwo wali sizimba waliwo computer room na biki birala kati omukazi natanze okulabamu ebikola bye bisuuseemuko
tutya sister wange ali nasi mulago bamita Susan Roma Susan avaayo eri manye bwaffe gwewasa omukazi mukazi abeera yasika tabeera wo abeera wachika kati omuntu ajja bujja wakasawa yonna nenge byensonyi mwe mubikola mwekka kati omukazi avaayo ali oli sister wange avaayo mulago sawa ya lunch nyini atuka waka azeko waka kuchalya muganda webiki kata ali rudda wataliyo bamugulira gate ayingiramu asanga singa nakugambe walo masomero yabana ba Museveni basoma ebintu bya mukono Presidential Initiative on Girl Child and Skilling kati ayitawo bulungi atuka waguru ono abadasa yebase mchala ya sawa musanvu ona mukonkona mugama wa nze ntuse nagama kale ne bamuyita najja ne bagula dimu ne batulawo kati ye naswala akwata sima nkubira ani uli otya ndi bulungi kale anti sister Susan yaje jali ngama bam sirungi obade wafumbe neda sinafumbe mzize akati no nonyegezo sola kuita mere kati ne mugamba asina obuzibu ne kuba simu mu hotel ona nateka ko order sister wange era mere ne bagileta ngoro mukazi abade waka yali waka sister muguze ngule sister nayomba nanga menze mere zuni bari cyagala kujiriya lwakuba yogedde ne mugamba no abade tawulira bulungi oro muwolereza ngamba abade tawulira bulungi yesonga akoze so but bulsho abera active kati omukazi ruvanyuma ya mwezi gumu ruvanyuma ya wiki biri brother we adayo ayamuwerekera wiki biri adayo twamusibide bibye naye agenze kati ono omukazi angamba bampisa waka ati twafiridwa mugamba fine netugenda no wamu no mwerekerako yes netugenda netuziika tukomaawo ebanga tali pambu nnyo ate agamba ati anko waffe yavudde eri Kisoro omanyi anko alina ayagatugabira ettaka bagamba tugende batuwe ettaka lyaffe ne mugamba no mukalcha yaffe omusajja tabeera naye ettaka wabanazaala ettaka gye bakuwa yiyo bagwe wabula waffe no ettaka abeera ya musajja kati naffe tulina kukolera yaffe ebyammwe tebinkwata kubukoti sibeera na ttaka kati kumbe ono ye akakodde okwe kyali ayagala labika ayagala omusajja amuwase ate amufuga amutwala beena ye waabwe nyati ono nyini wange plan ye yali yati ankwate atanso kunsikiriza ngene bere mfumbe waabwe yabenga yakuwasiza yes kati nze mbere ati ndi waabwe nze negana agenda nemwamu facilitation nagenda kati agenda wali ebanga teyangamba mala we naku 3 yamala wiki namba kati nze kwata simu kubira mama ngamba no yagamba agenda kujja kusonga ya jajja waffe esonga tenaba kugwa basitaddayo kati oli agamba no agenda kujja kati bamutwalira simu agana kwogera nange kati waliwo omusajja omu ayakola sinene nnyo ku mukolo ogwo yamuwa abantu matoke yabawa amatoke amatoke gye bagenda kufumba ku mukolo zemba wadde mujje mutome ku nnimiro zange kati oli ajja agamba no wakafumbirwa luli wajja nabbawo wano mwajja kuziika kiyoke kasaha zino ojja kubyasa gundi wa ate okyali waka basoddayo wali kati bano balowooza nze njogedde nasi nawe oli jjajja waabwe oba omuntu waabwe olutalo we yatandikidde akomawo wano waka abeerawo ku ŋŋambo polapola awo ababaddewo awo kati nze sina manyi kati oba oli musajja tobeera ku mbozi olina ebitira by'omuntu ogwo otukola kati omwezi gwokubiri agamba omanyi mama agambe tugenda kugula ettaka eriini mama agamba tugenda kugula ettaka eriini kati ente ziri gye watuwa omanyi luli twagulamu ente kati saawa zino twagala tugitunde tugule mu ttaka eriimi kati nze ŋŋamba ati kati yetaagasi nagamba kati nina gendayo jukira nze ni y'omu kagende
kola ensonga ezo tugule ettaka mugamba okay fine kati awo ne jjukira bagenda wabuli nomusibira kyatwalira maama biki negisibirako negimwako omutwalo 3 sente enkalu kati omukazi atuuka agendayo yali ate amalamu ebbanga ddene kati nze ate nkolaki tekako okukomplaininga nkomplaininga kubira anko we oyo ajayigamba anko atuuka wala agamba ati omusajja akomplaininga oluddeyo ebintu gyekulesebwa tenaba kugwa kati bo bala omupango gwaffe tekolaki kati baddayo wano bagamba maama agambye olina ofunamu sente ofune sente tugenda kulongosa ennyumba tugenda kulongosa ennyumba singa oba ojja eri togenda kusula awabako oba awalala kabila yaffe tusula mu nnyumba ezo emu ezo kati ennyumba ya maama ezo twagala kukola kisenge kyange kikyeno kati gibeere yaffe bw'oba ojja wali woosula wokola ki nemugamba kati yetaaga ki nagamba yetaaga gundi booti awo yasabamu kakade kamu 8 singa gumanyi omukazi wo mogamba ati oba culture yamwe kiri okay kwata sente kwalasi njimwa kamu 8 omukazi addayo waabwe kati amala kuddayo waabwe ate amala webbanga si bbanga gyekozesi because yagamba gendayo mala kwasa abafundi bakolemu kye bakola nze nkomewo kati omwezi gwokuna around omwezi gwokusatu awo ekiseera gyatanzaga mpulira kibulungi biki ebyo awo akomawo wampakano kati akomawo tugendawa emulago bamukebera ali lubuto mala mukebera ali lubuto mulina kutandika antinento tutandika kati waliwo emisomo ya pati ya Makerere babayita Makerere biki kati bamonitoringa omwana ali lubuto lwa omukazi solonga zikyali myezi 2 3 ba 2 mu kitundu bya ogenda maaso balaba ate tasobola kuvaamu mu egereza tetegerekeka kati ne bamuteeka ku musomo ogwo kati omukazi bamuteeka ku musomo ogwo ne bansaba onaokiriza omukazi n'ajja ku gundi wano wadde gwe toliyo agamba sina obuzibu singa ebyo bitaasa ffe tetulina sente okugenda okwebera omukazi buli seera ate mwe musobola kukola ya bwereere omukazi n'ayenda olinga kati n'abeeramu ennaku lumu wala omukazi yali ku mukolo wali yalinga sisita wange kati we sisita wange omukazi tutuka kubya ensonga ya obufumbo n'agaana tayagala kumpa nenyonyola anti we yali seka ninda ko wali okoyogedde ako bwe mutuuka mu nsonga z'omu kisenge Bukenya owulire bwe mutuuka mu nsonga z'omu kisenge ng'agamba atya netayagala kubeera ati ampa ng'agamba atya akuwa nsonga nkoye njakuwa eddako linda kumakya atanza kuwa nga tankuwa timetable obudde bw'olina kwalaki walina okuweerako kubeera ati akuwa kati nze nkubira anti we Bukenya anti we mala mukubira nasooka nenyonyola bestman wange Juma Kasire Juma agamba Juma akwata simu nemugamba tomukubira Juma nangamba no tulina mukubira oli mukyala wange Juma amukubira amunyonyola kati ate anti we naye amukubira kati wabakubira gw'obagamba otya ate kati nze nina kyenina kweka wabagamba otya munyonyodde mwalawo ojja kunsonyiwa ebintu bye twatandikidde nakyo tikikyaliyo siwe kiri ampa timetable gwampeerako ampa timetable kati oba siri rede gijja kutuuka ku kikonde wabula kikonde teyabeeramu kati anti we naye amukubira simu kumbe anti ono naye yali bamupangisa bupangisa nali si anti ziri kati anti naye akwata simu ate akubira maama wasi omuwala kati omuwala bamuyita si ewaka bamuyita omuwala waka kati omuwala agamba ati bampisa waka ate bampisa waka nsonga zizo gwe wakoze si lwaki wakubira anti simu nemugamba kati oyagala itambula bweru abawala bali wano ndembu bamalaya eringule bamalaya akati gwe oyagala enkolesi kubya
gundi bya health zigamba musajja olina kwegatta oba bubinyo mirundi 3 mu week kati bakinga tanto kubeera kati basi isawa zino nkulese waka ndabyoma abalungi mu kibuga nkomyo waka nkulabi lwasi obatoyagala nkukwateko kati oneereta ensonga kati ku meeting gye bagendayo waabwe simanyi biki bye yabaddeyo kati akomyewo tugenda kudagala omutwe munene neneko ogw'omwana ogw'omukazi wange ono kati luvanyuma nze nvaayo ngenda ekitegedde bulungi awo nga sitegeddeewo ngambye okuva yakomyewo wali mu kyalo mutwe gwe kubeera okujemera nga tawuliriza by'omugamba kati alabika waliwo kye bamaze okukola si kati nze waliwo yaŋŋamba mukodomi we n'agamba yali yitibwa Innocent n'angamba omanyi gwe bakwagala gwe wano bo bamanyi gw'ovudde northern muli banaku nnyo muli osobola kujja n'obeerawa ewaabwe wano kati alabika balaba ekintu kyo tetambula ebintu alabika gigenda kubeeramu sisangu kati nze negaana mugamba nedda kisobola beera mu maka musajja tabeera wasezaala ne bagamba kati lwaki wakwata sente n'ogimwa yakulongosa si ennyumba ne mugamba no yasabye ate kyokubiri nali njirina yensonga nakoze si namuwa kati omukazi ajja atanza okubeera ku simu ku nsonga ziri lwaki nalopa wasenga kati akubira anti we oli ali eri mbalala Antunesta kati amunyonyola Antunesta kati labika ne bakola programu zaabwe programu yagenda atya jukira kati nze ntambula lusi tambula mu safari wabula kyala kyo nali kyali wano mu kibuga Church House awo Pro 7 kati mvayo ngenda kukola buli kimu kyonna kiryoke okoma waka wano sitiba gy'olaba tosobola wadde zikiriza jukira gwe manager abaana bonna baliyo bamanya gwe manager waazo abakozi abali awo abana ba presidential initiative bonna bamanyi gwe manager ekitundu ba LC abaliyo yonna bakolasi bakumanyi jukira bajja basaba esipo bayaga kutulawo bana bakulembeze bana ba Seronjoji abaani bayagala kukola campaign bonna bajjawo ewangawo kati nze nsalawo era muze agamba oba okkiriza batuule tewala busisolo nga si byakuleta tiagasi wali kati bankubira simu oliwa ndi ku mulimu mukazi agenze ne mugamba ogambye bakubye simu ng'olio ndi mu Kampala wakati wa mulimu kati mvayo ndayo wakantuka na bodaboda kumbe bano bo baruddeyo nnyo okunkubira simu yagenze dda mukazi yagenze dda mu global maze gikuba simu because nali manya asobola kugenda ku global bagamba oba labiwo ajja wanagamba ati ye Grace agenda guno mumukwate eno Kisenyi wano sajja Kisenyi naye maze kukola si connection njirina because ntambula nnyo n'abamba basi yabali kati nduka waka nsanga nyumba enkalo mubuuza mbiki musanga mukazi taliyo katuba tulina awantu tutekako ebintu gye yatwala yali engoye gye namugulira ebintu gye namugulira ebibye yatwala ku bibyo bya muntu ebyange ye teyatwalamu oba omupolisi gye batugulira bo batugulira omupolisi esuuka na biki ye n'atwalamu ebibye gye twagulira ye engatwo biki ebyo ebirala byonna n'akola si n'abireka TV byonna teyakwata tewali kintu kyonna kyeyatwala ati tuta ebintu kati yensonga yatuta ebintu bye bulungi kati okutuuka nze natuuse mu nyumba entuuka wale ndaba ebeeramu empale ye nayange empale yamunda tegiriyo neŋŋamba ati ddala yagenda mala kukuba esimu yagishukinga off kati nkubira maama w'essimu maama akwata simu mugamba ati ulimba akoza atya biki sinikira transport njije akoze binanga akatate ugenda kujja wano kola nyaza ayagala kujja mugamba taliyo wale ino muko mugamba kiriza je no muwamba ne mugamba talisi taliyo okuva wano mola wa mala katamala bakubira baganda babe Innocent walo muganda we mulala ali pastor wano side ya Sebandao Ivan ajatu ayogera nange Ivan akaba nagamba manyi wadde oli muko
wawasa omusege teyasoka kuŋŋamba wawasa si omusege twagezako okugamba omukazi ono muŋŋamba ugenda okutuleetera ebizibu byabaganda abo yensonga gwe walaba anti yaliyo si anti ntuufu ankola yabeera ku nsonga zammwe ono yabeera ku nsonga zammwe okuliidinga omukolo ogwo naye talinamu kakwate yali just mukwano gwa ye taata wa muwala ono bamuyita Sibiri Joram ali eri gundi Kasese abudde mu Kasese town nze nina muwa transport eleeta n'okumugulira engoye oyo omusajja asa yabigamba bimene bituufu yes kati naŋŋamba olaba omwana asooka omusajja umwe omusajja omwana lwokubiri musajja amwe kati gwe tonaaba kujja waliwo aji omulala yamuwaasako era ne bamubbako ebintu bye aji gundi nakolaki lwakuba gwe kiseera gwe wajja wano bakuprotectinga nnyo tebayagala kolefunemu aba mikwano abasobola kubulira ekiriyo ate kyokubiri wadde babadde bakubulira bw'obadde kyewasalawo yali makati wo n'omukazi wo tosobola kugigaana bigambo wadde waddeemu era amazima omukazi kumala kugamba ati agenze maama agamba yagijje egambo nebeerawo negenda reportinga ku poliisi nga mukazi wange abuddeyo because ojjukira amateeka giri nti obadde n'omuntu singa nkya ne busanga mufu gwe toripotinga tegeeza bagamba gwe wamuta n'omusuula oba gwe wakolamu ekintu kyonna nvaayo awo bagamba omuwala ali gundi eri no Mbarara ngenda Mbarara namala week 2 Mbarara ng'ogumise ngenze njagala manya wa kitundu kiwaali ne baŋŋamba asabira ku kanisa ya first ziti Bishop Nathan ababiki ali wano gwoyingira Mbarara omaze kuyingira mu Mbarara town ya kanisa yali awo bagamba bayokya waliwo bagamba bakuyokya omuliro babiki kati ngendayo netuka paka kwa dinini yabwe kati jukira kati eri wa mukulu Kasolo Isaac ayawasa anti we sobola kugendayo eri mudwaliro because twageza kugwera ati tukwatagane ngeze nange ni mukodomi waabwe oli naye yawasako bakirize ngende njogena mukazi wange waabwe ne bagaana ebanga yamala yali biri alinga biri komyono ku church oli ku church ku church ezo ne buddeyo wamufuna ku church simufuna ngako bali bagamba jaliwa jali ava wali ku ikasesaawo gundi Mbararawo naja nasabirawo kati omukwano gwange agamba ye Alex atalemwa kati Alex ono naye musajja businessman asimba miti alina bintu bingi byakola alina mamotoka biki kati Alex ankubira simanga omukazi ono amulabye dada weeri ne mugamba nange wendisi Mbarara nangamba dada omukazi nayogedde naye ate yagamba tewamukuba tewamukola biki kati tasobola wade kunyola baddayo wo bataddayo kati abantu baŋŋamba sebo kwatamu wakati omukazi gejewo ali lubuto alabika olubuto takwagala yes oyinza kusanga abakazi babafunyemu ebeera ezo wala balate bayagala basajja baabwe wala obusoko omwemu budde maama we naye kyakola ki kyagamba kati nange neŋŋamba we kale kansirike neguma kati sister wange nali namutwala Nigeria akomawo munyonyola ya sister wange agamba no tugende tukolesi tugende tumulabe ewaabwe tuvaayo tugenda kutuka wali bano batanze kuleta story endala omukazi omwala waffe obadde omubonyabonya okuva yava wali omukazi n'alwala oba n'abeera abadde yali agenda kufa ku ddwaliro ya Kasese ne mugamba nze bbaawe mwankwasa omukazi wange nze mbadde nina kumujanjaba nze nina kubeerako wadde afudde nina kumuzika waffe wange lwaki mmwe mwakoze ekyo nedda twatwala eri kwa Dr. Masereka
yali alina oba biki ku lubuto oba bane bakola biki kati ne mugamba kati ebyo story yammwe ndikyenjagala kireki mumpe ebyange oba mwatuute muwala wange kati ate mwana wange yajali lubuto nogambya lubuto yennyini yalina kwogera kati omukazi bamubuuza ku lubuto tewali kyaddamu kwalazi ku bya lubuto nyega gwowulira nti yazaala oba nsabwa zino nawulira ati yazaala alina omwana wabula omwana yazaalamu bagamba omwana w'omusajja omulala wa musajja mulala ya musajja omulala kati omusajja we yafumbirwa kati ali wa musajja kati kankambuze bino byonna process yono bino okusika omuguwa bibeera mu kabanga kinga mwakamala okwanjulwa eyo okusika omuguwa yabeeramu kiseera gye yagenda waabwe yanoba ewonga amaze mwakamala okwanjulwa wayisewo bbanga ki kati jukira yali ennaku omwezi 3 omwezi gwokusatu 2019 kati kuba gundi ezo omwezi gwokuna gwokutaano 6 7 8 kati 9 gye yanoberamu yalinga ennaku omwezi 17 awo yali mwali mwakanjula n'amala emyezi 5 n'anoba ayanjula ennaku z'omwezi nga 3 March ogw'omwenda n'agwambala ogw'omwenda n'agenda mu mwaka gwe gumu ogwo nyine nga tatakuwadde ensonga gwe eri tewali yonna era wadde gwogenda ku LC waffe wali nogamba mukyala wa musiraamu ono yanoba atya waliwo ripooti zonna gye mwawulirako wano ku LC oba bana abakyala tewali wadde abaneiba wadde okuneiba wadde okugamba ati omusajja ono alina empisa vooti oba bino na bino no tewali yes wabula kusinziira ku bigambo omukoddomi wange gye yaŋŋamba ye yali ayagala nze antwalewa ewaabwe because balina ekayana yaabwe yataka jukira maama aliyo kati ye mwana wa maama ate ye ayagala kubeera musajja wawaka kati batalina kubeera wala nnyo mu maka gaabwe kati baleginga bagalubira kati essaawa zino omukazi yagenda ali wa musajja mulala ekaseese yava ebwona olubuto yava wange na lubuto yazaala omwana wo awo sisobola kulimba because nadimandinga tewalandaga mwana kati negenda mu polisi negenda wano mugundi mulago we twabadde tukola antinento bo ne bagamba twagala baruwa eva mu kooti era polisi yejja okunona ebintu bino kiggwe yes kati essaawa zino kati ekiseera kuyamba ng'ogenza okuwabira omukyalo oyo bo bampadde reference kati bamala kumpa reference onenda agabali abaeri ne bampa reference zaabwe kati bale bamala kumpa reference zaabwe kati nze njagala si mugulireko omusango y'omwana wange because tandaganga ko omwana kati nze ne bagamba bale ati njagala kigambo eki njagala omwana wange oba mwana wange taliyo mumpe ebintu byange kati bale ne batuula ne bagamba mwana taliyo kati ffe tukula ebintu byo ne tutuula bamala kutuula babala mubiri ne bagamba kati gwoyagala si ne mugamba ku mateeka gye mmanyi ebintu bye twalya sola gye nagula waka nagula lwakuba nsanyu birala byonna sikola si ekyenjagala embuzi zange gye nasasula ente gye nasasula nasi namahale soka ffe tubanja byonna kati ate ffe gwoyagala ki oyagala bintu byewatwala nze gye twayukiriziganya nabo ati njagalamu ente gye nasasula ente 2 embuzi 4 na sente ze nasasula ya mahale byonna twabaliddemu ali milioni meka 7 milioni 4 ogatta kwa mahale amahale ga mitwalo 9 amahale gagatte ku milioni 4 ibera milioni 5 mukande milioni 5 okugwa kati nze nemugamba kyokka kyenjagala omwala natekako nawandika omwala nawandika ne basaninga omukono kamala okubuuza wali ozzeemu okusisinkana ku mukyalo oyo oba omusisinkana ewaabwe bukyanoba okumusisinkana ati ku bya mikwano oba tuli babiri ngeeyo yes namusisinkana genza okuziika ewaabwe yali manyi bano abantu bano bazibu anti waabwe yali yafumbirwa soroti kati nalwala eri
kati bo alabika balina ebintu bagamba ati wadde ofa mulamu terina kubeera eri balina kuziika waabwe kati ono anti waabwe ne bamuleetawo ne bamuziika wali waabwe Kalosandara kati nze gye nagendayo kati ngendayo yandaba bulabi booti ne bamugamba bawa Grace wuyo kati nze bamuko abakodomi wale bo ba welcominga ne bakuwa service yonna alinga muko wabula ono teyajangako kumbuuza ajana ali ku motoka ya bawa anti we oli antu Nesta oli oli kasolo Isaac musawo mbalala dwaliro kati nze okulaba lusooka olwokubiri gye bamuyise tuli ku meeting waabwe natukawo nagendayo nalinya motoka ya eno motoka etwala newspaper netuka wali saa 11 yekere nyonyo bora nenjikwata saa 12 ndi kuluji waabwe bo kati nazara nagulawo natanze kuita bako bajje ne babeere nange ne bafumba chayo waabwe ne bayitira oli yali taata Joram naja fanane tutula tumala kutula booti ne tutantwa kuogera kusonga ne bayita omwala naye najja omwala nakiriza ne bagamba ati ebintu bino wadde mukote yaleta n'atuwa buli kimu kyonna wabula bintu byayogera zino wagamba wagifuna ye yali booti na booti ye kati n'awandika kati omwala ne bamugamba gwe gwennyini gwe wakolasi gwe wagijayo sente y'omusajja kati kyaba zino gwoyogera si tugenda muwa ebintu bye singa nze namugamba oba todda wange njagala si ebintu nemulemerako kwekyo paka olwaleero kati okuddamu kumulaba gye twaddamu ate agreement failing tutya bagamba ati jangu nona ebintu byo ngendayo nsanga ebintu teriyo kati bamuyita ate neddamu mulaba kati nakamulaba mirundi 3 wabula wenjogerera investigation gyemanyi bulungi oli omusajja yamutandikire bo batandikire business ya boutique yakolerawo embalala gundi Kasese abeera wa musajja oyo bagamba yamuzalira omwana eyo gyemanyi okay kati chichi ng'otunudde wali mu kamera njagala family eyo obagambe oyagala bintu byo byewatwala mu kwanjula ng'otunudde mu kamera awo obagambe nti bannaye nsaba bintu byange kwanjula walwamu yagenda okusinziira ku ebonyabonya gye nabonyabonye n'omukyala wange Muhire Grace Hour etambula okubeera olwaleero ndi muwanvu lwakuba gwe mukyala Muhire Grace Hour nondeka n'ogenda ku basajja abalala nkubanja mwana wange wagenda oli lubuto njagala mwana wange so kubiri njagala ebintu byange gye nakuwa okuva ku ebintu byonna bye nakuwa mu makati ya love yaffe abantu babiri naye okubeera ebintu gye natwala ewammwe n'okubeera ente gye nasasula ewammwe ente 2 naye embuzi 4 sente gye nasasula ya mahare mutwala 3 zonna enjagala obyagala mbyagala kakati leka tukubireko ku gundi ku chairman wali omukulu wano naye ali mu nsonga eyo yabanja ebintu bye n'abijjayo eyo mu bukoje yali yawasa omukyala yatwogeremu naye atuwa amagezi ki essaawa zino kuba kati ya chairman waabo be batwalako ebintu ate omukyala n'afumbayo katono omukyala yafumbewo emyezi 5 nga mwakanjula n'amala n'agenda seeka ate nga tuli ku buzibu omukulu ono nga takwata aliwa Bukenya ekintu ekyo kyogerako ki atugenda kunona ebintu wakati oyo wamulabye kakiiko yali kakiiko akanona ebintu akataasa abasajja ababonabona eyo bwe bagaana okubimuwa mu mirembe tugenda bawo era nze namulaba ku gundi ziri negenda ku Facebook negezako ate neraba nali njagala mpe WhatsApp ye ate neraba nama ya WhatsApp wera nemuweereza naye teyamala obudde nyingi n'addamu mu ddoboozi ya recording kati nange nemunyonyola nemusindikira ekifaananyi
kati olwaleero mbadde ndi awo sirina kyensubira abatulaba ebyo bifaananyi biyita ku screen awo bwe gwa omukolo bwe mujja kuba mubiraba ebifaananyi byebyo bikyali bingi wano chairman wange mukadde wange ogamba otya yendiste bwogamba otya eyo obulamu buli butya alhamdulillah obulamu si bubi sooka obuuze ku batulaba batulaba abali ku celebrate track tuli basanyufu nnyo okubeera nga mutugoberera mu subscribinga mu likinga n'okusharinga ne mukola okwo ate emboozi neetuuka ku muntu gwekwatako netuba nga tuteekawo amasannyalaze ageetaagisa weewaawo kakati wano wendi waliwo omukulu omu bamuyita Hamza yawasa mukyala we bakola okwanjula naye wetwogerera omukyala we yamuwasa n'afumbayo emyezi 5 nga n'amala n'agenda nga bamaze obbawoowa emyezi wagindaba 5 n'adduka n'agenda wetwogerera omukyala ali mu maka ga musajja mulala ate yagenda ali lubuto kakati omukulu ye ekisinza omuleeta ayagala kugenda kubanja bintu byatwala ku buko tumuyambye tutya sooka omubuuzeeko ensonga ngazo zikutte wansi ne waggulu byebyo byesibambagamba abantu ne balowooza nti embeera omuntu egibeeramu wekka naye nga bangi nnyo ababonaabona mu nsi naye nga ensonga yabutuyisa bubi naye nga watuukidde we batuufu era n'omuntu gwatuuseko ye mutuufu chairman omukoddaani omwami mugambe tugenda muyamba tugendagendayo nawulidde nti Kasese Kasese otuka ima watuka ima akati awujiri within that ima actually police ya ima yetwala oba tonakuyingira Kasese munda bayita Sibuga ero ku Karusandahara era wadde obuuza mukolo ogwo n'omubuuza omukolo bamusiraama Hamza tewala tamanyi yali y'amaanyi okay kati tugenda kumuyamba tutya kyetulina okukola olubuto lwo yakakasa nti yamuzaala omwana tebandaga omwana wabula bukakafu gyenina yali twatandika antineto wano emulago ne Kawempe kati ekiseera gye nali mbanja ebintu byange ne bakkiriza ati bagenda kumpa ebintu because nabagamba mumpe omwana wange oba mumpe mukazi wange ndayo naye mukazi nagamba yetaddayo nogamba batoddayo njagala omwana wange mulabeko omwana ba mulabe saagalamu ekintu kyonna wabula singa omwana taliyo njagala ebintu byange netukiriziganya ne bawandika emwendo gwa sente bonna ne tugibala ne bagamba bino bisonyiwe bino katugenda sikuwa booti tukole booti wabula ne bakola agreement ne bagana okutukiza agreement paka olwaleero kati oluvannyuma y'okutuuka paka mu kooti ne bagamba ati ensonga ezo gavumenti yagisangula 2019 mbu tewakyawa abamuntu tebakyawa eyo gibeera kasiimu gye wasimbamu abazadde abakuzalira omukazi kati ngagwe awo n'ebivaako kati okumala kulaba ono omwami Bukenya ensonga ya muganda waffe Bruno Betty namugeza kukoga nange yalinga mutasaaga namugamba nange nsaba obuyambi busebu mpa namba yo ate neddayo okulaba ku kati mala kumukola olwaleero nempulira simu bambi jangu era esaawa zino ndi musanyufu bambi kakati kati nze buno bubaka njagala mbuweereze mukyala wo bamuyita Muhire Grace ali Kasese atunda engoye Muhire Grace ali ku mufumbo wa musajja omulala kati gwolinga yaviiramu awo kwegamba yinza ebyange omusajja oli yajaganyamu nasasudde ye yali kugiyagala buli kimu kyonna yafunamu ate oyo okumanya obusungu bunkuto oyo tugendamu ennaku nga 4 katuve Masaka ku Mande okubanja ebintu bya Bruno Betty tumale obireeta then nga ku Lwokusatu
omukulu we bw'aba ali stede bw'aba ali set tugende Kasese tubone ebintu kubanga endagaano bagikola buli kimu tukirina empapula zonna baziraga nti bakkiriziganya nti wawasaayo omukyala n'olwekyo ku lwokusatu nze nsaba weesetinge obudde mbukuwadde ne bwe bannakunya tujja kusulayo Kasese tugende tunone ebintu tetukyayagala kintu kitandika tuswaza kubanga sente ez'okwanjula n'okuwasa tuzijja mu bugubi bungi nnyo n'otuuka n'okukola omukolo ng'oli mabanja nga bw'olaba Bruno Betty sente yazijja mu ssako naye essaawa zino bana bamulimbalimba mbu simanyi biki bikitobanja bintu ye amabanja akyagalimu nyini nagijjayo ku loonu mulago nursing mulago hospital waliwo eddwaliro ezo balinamu ssako yaabwe gye bayamba abanurses kati sisita wange eyitibwa Roma Susan wali alone ne mugamba njagala sente n'agenda n'asayininga $5,000,000 n'afa okusasula yali ku buzibu omukazi yanoba ate nina kusasula loan omukazi yanoba namala negenda ku red pay yali sali red pay nejijayo sola sola nejijayo ya loan nesasula wadde paka olwaleero nezisasula sola gyatwala ku buko yali ya loan banaye abo bagenda bizzo babaagala oba tebaagala era omukulu nja kubeera musanyufu nnyo era okubeera ati ngenda kubeera musanyufu tumala kujayo sente ezo wakijja kujirya jigweyo tujajirya jigweyo lunaku ojo tujigabenera waawo negigwawo fena tubifiirwe esaawa ezo nyini mission fena tubifiirwe njagala okulaba tubifiira naye nga tubijjeeyo singa tujijjayo esaawa ezo tujigabira actually mwe mugenda kumpaati gwe kwata boodi ate singa oba ompadde nyingi njena kugamba nedda bambi zitwale kantwala kakadde ffe tulina buzibu tugendagenda ekirungi ffe tuli mateeka pointi yange eri nti ono omugole omupya agende ayanjule eri naye atwale ebintu atwale n'ebibi omukazi sawa zino nze maze ebyange maliza nawasa omukazi gyali nakola buli kimu kyonna gye wafuna omukazi omulala sawa zino nina wange naye obanja biri eri njagala era mbadde njagala wadde oba kibeera kikibaki ebintu ebyo wadde tugisanyirayo wali sigenda kugenda kuwasa n'omukazi omulala mukazi nina era oba muyagala kasakasa ati nina omukazi fenna tosobola kujja paka ewange wabula ate ebintu bino simanyi tunakola tutya badde saagala omukazi wange ategeere badde saagala omugole ategeere saagala mu abantu bategeere baginabeera tutya naye ategeere nti wanobera tujja bishima ajewo omuzannyo omukazi naye ategeere n'ali ewaka bino ebintu tubikola bagala abawala bali eyo nga wakafuna omusajja n'omugambirawo nti nno twala onnyanjule bategeere nti wootatuukiriza kikututte mu bufumbo waliwo kali akantu koyogedde nti ensonga y'omu kisenge yatandika okubeera ya time table nti ng'akubalirako nnaku ng'agamba atya sekasooka omugamba ono yagambanga atya yagenda ewaabwe n'aleeta olugezigezi ati rubunya kugula ettaka oba taata waabwe yamuwadde ettaka n'abeera ati ate ku sente gye twatwala ye bo ne bagula ettaka ku riimi kati bo ne bayagala nze enfuko ate ye yalina kumpaasa nge nebeera ewaabwe kati buli gy'oyagala kwegatta naye ye akugamba not lindako nsankoye linda ku sawa bote kati excuse ati akoye linda tujja kola obudde bukyali linde sawa mukaaga obudde bukyali linde sawa 12 nyinga mukosoka kuwanga bulungi sawa eri nze tinga sawa zonna gye njagala nze nfalasi gwe wetolera ko n'olya netolera n'engamba ati sawa zino njagala bino nebeeramu wabula mukazi nga yakujoga kati omuko awo nga tetubanja bintu waji awo nga tetubanja bintu tuba tulina obibanja bulungi myezi 5 nga totandika okumbulira folofoddo oyo kakyagera nanti ka time table kyai era nange webitu bibyayi gwe tobijjukira nze nali ku lwakusatu na Sande abe Bruno Betty emirundi ebiri bukyaya wasa
Mchanga ya WhatsApp mu January. But ate ekibi kyakyo omukazi mulungi nawe nyini n'omulaba ojagamba wayi wali wawasa queen wa Bungereza mulungi paka katikoto yali namufuna alina yazala abaana babiri wabula gwotunula wali olwaza tazaala ngangako gwe Obantu venyo na ye bayizo kama mchanga mu huyu saka sisobwa sasobwa kati chairman Wajisewe ndoza katukute naye ensongo konfamize lwakumeka ensonga konfamize lwakusatu weekend ya nga tuvudde Masaka tuolokera Kasese kasoko mbadde nsaba olabule bali balabule bibaba baso kwetereza before lwakusatu babetereze era ntwala okulabula kuno abantu abamukyala waffe Grace nti ensonga zino mba muziwulidde nga muzirabye tubadde tubasaba tuleme kubalinyirira lujja lwammwe ale tukolewo ensasagge ey'okuba nti tuzze bwemba muwulidde ati omwami oyo mumukubira essimu mumugambe ebintu byo bino tubitadde ku linki oba jangu bino n'essaawa zino oba tubikuleetera e Kampala naye oba si kyekyo ku Lwokusatu next week tugenda kuba nga tusalako e Kasese mu bulungi oba mu bubi tubijjeyo ebintu kale ku Lwokusatu zijja kuba ennaku z'omwezi 14 tusimbula sawa mekera tusimbula wa omwami yagenda tuwa ennaku tezigenda kuba 14 zigenda kubeera 31 omwami yagenda tuwa atuwa we tusimbula tugenda naye tulina okugenda naye akati chairman nakuwa enamba ya waliwo enamba gye nabuuzabuuza wa Ssentebe wa LC2 LC1 waliwo wa polisi waliwo baganda be waliwo omwogezi wa mukolo bamuyita Master Sam waliwo imamu yatuwowa waliwo imamu yabadde alinga brother wange ebintu bye giyita ku mukono gwe na imamu ya muzikiti waawo badde mjaba ensaba njinganye namba ezo yonna embawe ekirungi bo bali ku WhatsApp awo babasabule kale sebo kakati oyina ku namba y'abeeri nine namba yabwe lakuba luli nafuna gye nagenda esembayo maziba nasangulako namba endala but ngenda kuddamu nkebere ku papula endala waliwo endala gye nina batemala bulungi twala Gomesi ugamba ati ebikokooyi bino bikulu oba obadde oyagala nawe tukubira Juma oba Juma Kasire asobola kugamba katukubire Juma wandi saawa zino katukubire Juma yali best man mukubire ku simu yo mukubire ku simu yo tuli mu dakika mmeka awo gwekyomanya kyetuli yonna bagiraba yonna ssebo gwekyomanya kyetuliko wano Bukenya kati omulimu gwe watandise Bukenya nze simanyi yogenda gumo ofisi yasangibwa Bukenya sulamu ndowoozi wekusanga n'omukulu wennyini wetuli kasoba ng'osobola okwogera mu kamera n'obibanjiza wano oliwata ogenda kwalaba video oli kweyate mbadde nina Airtel video lyatali yakitinga nga naffe tugenda nange kyenoonya wano enamba yawono naye kati ekiriwo kiri bwe kiti ne bututagenda yeeyo kati kyetufunyeeko kimala seeka tugenda kulaba ng'omukulu bwatugambye nti ku Lwokusatu tusigale ku simu naye kyemanyi gana amawulire gana abatuukako bagenda kukubira essimu iwe kyobamanya batakubira nga tutekinga action n'abawala abali eyo nabo bayigireko ate oyo omulabo oyo n'obulumi bangi oyo omulabo oyo maje gakutaka nakuwulidde abasajja balina obulumi bangi abamu batya kuvaayo kale ne kati kino ekibiina ekiguddwawo maje gakutaka Bukenya siibula abantu banna ebintu Bukenya siibula abantu ku lunaku Lwokusatu
munoonye omwami ono nga tetunnaba kujja mumalirize naye ye watukubira n'agamba nti no tulina bwe tutuuse awo nga tetugenda kujja ye bw'agamba nti tugende tata wa mwana ayafuura tata wa mwana bamwita Sibiri Joram Wakasese brother we Innocent gundi Yarohanga Christopher Dr. Kasolo Isaac bebo jagala byange yes oyagala bibyo yes ensonga muziwulidde bulungi nnyo tukutuusa olunaku lwetunaba tuzzemu kubaleetera update ku nsonga eno wakyaliyo n'abalala nawe obanga oli eyo nga bakyaganya okuddiza ebibyo enamba y'essimu weri wansi awo weeri ka whatsapp kaweereze ojje tunyumyemu abantu banaategeera nti oli siriya bayinza okuba nga bakyakutambuliza eyo webati yabanaategeera nti oli siriya ng'ozze wano omanyi si kirungi ogamba nti okugenda kubanja ne mulimu ejjoogo we liyitirira n'olaba nga ejjoogo liyitiridde omuntu aleese alongoseza ennyumba ye wammwe aleese essula awadde sente zitegeko omukolo awadde amahale aleese ente aleese embuzi n'aleeta n'ebintu gomesa ebikooyi kiyitiridde byezo ensonga muzuulidde bulungi tukwatagana olunaku olunaba luzzeeko mwekumire ku Celebrity Track ensonga nzibagambye egenda batuukako egenda paka Kasese kisinga eri munda mugenda gifuna bulungi nnyo abafamire ndowooza muzitegedde ensonga ffe twabagamba wano tujja kuggusa buli kimu kye mubadde mutidde kati kigenda kugguka tulina chairman tulina president chairman wabakima ebintu tulina n'awakakiiko ne defense naye tumulina byonna tubalina kati nze w'amawulire owakakiiko ako mbere bulungi mweraba. Amen.